Sabiti eno obukiiko bw'enjawulo mu Paalamenti butandise okakkalabya emirimu gyabwo wabula mu bukiiko obuze bubangawo wabaddengawo okwemulugunya nga bassentebe baabwo awamu n'ababaka abatali bamu basongamu ennwe nga bibajjako abantu enguzi nga era ensonga y'emu yanokolwayo mu lutuula lw'akakiiko akateekateeka Paalamenti by'egenda okukolako nga kino kyandibanga kye kyawadiriza nampala wa gavumenti Thomas Tayebwa okusinkana bassentebe b'obukiiko obw'enjawulo okubasibirira entanda ku nsonga eno. Bino bye tuwulira ebya corruption nti abantu bali enguzi mu committees mu parliament ebyo bye bimu ku bintu bye mbadde nga ndina kubawako warning nti tuba watching closely tuteeseko monitoring mechanisms ezaffe kulaba nti ekyo ekintu kivaako netcleaning erinnya lya parliament oluusi osanga bino ebintu just byakwogera naye lwaki bijja so twagala even tulabe nti ne ba accounting officers bwe bajja mu parliament tebajja wano compromising aba MP baffe bakore omulimu gwabwe baleke ne MPs bakore omulimu gwabwe mu nsinkano y'emu etakkiriziddwa mu bannamawulire ensonga y'okubagana kw'abaka ku bukiiko buno nayo yeesowoddeyo kana akakiiko ka parliament koraba wano kali kumpi nga akakiiko ka cabinet koraba message president gye yatuwa ye message gye mbawadde twagala abantu nga bakoragana president yagamba nti twetaaga cohesion wabeereko unity mu paramenti zino entalo z'obyobululu bye twabaddemu biki biki oli chairperson n'ogamba ono twali mu kalulu katayebwa n'abalala teyawagira omuntu wange so sijja kumukkiriza kwogera mu komiti sijja kumukkiriza kutambula n'abalala no ebyo by'ebintu bye twagala nti tujeemu ekyo ekirala omutima gw'egwanga kuraba nti buli kimu kye tukora kiri in line n'omutima gw'egwanga nga tuyisaako programu za gavumenti tusobola okwogerako n'abamu ku bassentebe b'obukiiko buno era nga bawadde endowooza ezawukana ku nsonga y'enguzi mu bukiiko ng'abamu olukongolo balusonze ku kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM mu bbanga lyonna lyonna nawulirayo omubaka omu babaali bamuyita kavavunjaki mu bbanga liri gwe baakwata red handed n'ensonga y'enguzi naye mu bana ababaka ba paalamenti abaliwo n'ababaddewo mbiwulira nti bali enguzi naye siina gwe nali ndabye nga bamwanise nti bamukutte awaayo ssente n'olwekyo kiba kizibu okukakasa oba kituufu oba kituufu naye nsuubira paalamenti eno eyinza okukola ekyenjawulo ku nsonga eyo akaleeta wano gwe baakazza ku bwa minisita n'atandise okulaba yakomyewo n'abicupuli bya nanka ng'ate ensi yali emugobye nti tetukwetaaga kakati waliwo n'omulala Minisita yali yasingibwa ogw'obubbi State House yakuba bukubi mu kakiiko ka Appointments Committee kakulibwa opposition aka Appointments Committee State House yakuba negamba oyo mumuzeeko weruwero na isimayi ministry bwe bali balonze ku kya ministry yeruwero ababaka baagamba nti gwe wabba tewaliyo balada batabanga ko genda wabba nokuta omukulu n'akuba bukubi mu simu mu komiti gendo labo baakulira komiti eyo nampala yali tasobola kukyogerako ekyo nti owaayo ate omubbi gwe baagobye ate gwolese so they are just wasting your time mu mbeera y'emu n'ensonga y'okulwanagana okw'ababaka ku bukiiko nayo bajogeddeko mu komiti zo oluusi ziva ku lack of transparency oyinza okusanga chairperson olulala atute ba members ku benchmarking katuloze atute ba members omulundi guno ate bagenda okudda mu kutwala omulundi omulala even if you sit on a small committee like government assurance it's you members who can make it vibrant especially in the public so for me I would maybe advise them that whichever committee you are given try to do your best such that you can make that committee one of the best committees in parliament because here it is all about the output of members of parliament that make that committee to be either good or bad. Yes, Chigongo, Kurwa, Channel 44, Oregro.